Tulabye mubadde n'obwesigwa Mpuuga mubaddewo kukkaanya okulaba omudiramu omukulu ogenda mudiramu wangi omukulu n'omudiramu. okusookera ddala njagala mumanye nti muganda waffe oyo tetulina mpalana naye, tewaliiwo takkaanya wonna wakati wange naye wakati waffe wakati wekibiina kyaffe naye. Bobi Wine asonyiye Mathias Mpuuga ebyadala gwe obanga ogamba nti kibadde kirungi nnyo teka omutima mu comment section, oba bw'oba gamba kibadde kibi gamba nedda alina okuzza ki ebitaano. Kati nsaba n'obwombefu bw'omala z'okola information eneri muno maasa Bobi Wine ayogedde ensonga gye njagala owuliremu kati ninyo. Jasi yakola ensobi ze mwena ze mwalaba ate n'atasikiriza eyo ensonga lwaki twamumuza ku mirimu era ne tweyongerayo era esula twagigalawo dda ne tweyongerayo naye tetulina mpalana yonna naye jasi tetukola naye kubanga yava yetumaliriza yamenya obwesigwa. Y'okwaniriza Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Njagala okusembya y'okwaniriza Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bobi Wine ne bw'oba weekubizza ekifaananyi n'ofuna omukisa naye otunuuliranga nnyo ekifaananyi ekyo. Byonna amabozaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ageetoolodde ku Kyagulanyi Ssentamu. Sooka oteekawo omutima mu comment section nga gwe onyumiddwa gesi. Njagala kukulaga engeri gye bamwanirizaamu ono Guy w'amaanyi. Bano ne Mpuuga baagala bwa pulezidenti. Mpuuga naye ssebo baagala bwa pulezidenti. Njagala osooka olakinge wabula sooka olabe akatambi kano kasoosowaziddwa nnyo abasaaseredoti mu kkanisa bagambe nti Bobi Wine ye muntu gwe bali emabega. Njagala okalabe Mpuuga bimukeeredde. Njagala okuyita gwe bwe weekubyanga naye ekifaananyi Bobi Wine gwe mutunuulira atunula atya nga ogenze nakyo ekifaananyi oyinza n'okijjamu olumu bw'oba obadde omuyinako akantu ekifaananyi ekyo okijjamu ngulabira ddala entunula ye buli lwatunula aba nekyategeeza kati bano tebamutegeera kati n'ekino kanti bagambe ndaba abamuyaayaanira kambagobeko ssebo Bobi Wine olwaleero bw'oba ng'oli w'amaanyi lunaku lwa byafaayo nnyo kubanga Kabaka atugatta. Mbadde ndudde okulaba mukoddomi wange Honorable Kyagulanyi Ssentamu ng'atudde ne kkojjange mukoddomi wange Kyagulanyi Ssentamu mwannyina y'oli gwe yampa ate Mathias Mpuuga kkojjange batudde wamu bedda banyumya. Era emboozi eyo yeeyongera obutasirika. Njagala okuso mu mawulire ge tulinawo fantastic. Tulabye ekintu kye tubadde tetusuubira kulabako obulamu bwaffe. Ekyo ne kiba kitegeeza nti Obwakabaka bwa Buganda buli so strong obunene nnyo okusinga ku expectations zaffe. Obwakabaka bwa Buganda olunaku olwaleero Lubaga Cathedral wabaddeyo okusaba Kabakazi birthday Thanksgiving ebadde awo ku Lubaga Cathedral waggulu. His Excellency Bobi Wine, President wa NUP, wallahi bilahi tatayaho okuli enkaafu atudde kumpi ne Mathias Mpuuga Oweekitiibwa MP Owemukungwe mbatunulidde bwe bati nengamba la ilaha illallah rahmanul sharikala kali akayimba we kajjira
nekagamba nti ojanga n'osaba eno mu kanisa tewali bantu bangi banoonya mirembe eno naye mpulira ebizibu bisinga eyo nedda munnange tewali tabbu n'olugero luno welugira nti jangu nga bw'oli omukama anaakutereza babadde mu maaso bati neŋŋamba His Excellency nga mutuna nakuba eriiso nono nakuba eriiso lazima ne beebuuzaako wasibye otya munnange walidde ku kamere walidde kacaayi wafunye kuuyi baaba gigenda gitya bibadde bingi naye ebifaananyi ebyo bina mubiraba kati mugenda kwogera ki kyenyinza okubagamba eno struggle w'omutwe omutono tagenda beeramu nkiddamu omuntu yenna yenna alina obwongo nga bunafu ng'obwongo bwe butono Uganda empya ayinza obutagigendamu ayinza osigala mu Uganda eno enkadde kalero mugenda kwogera ki nange nno katenka gwemu kubanga nalukoola ye mbadde namwetegekedde ng'essuula gye ngenda omusumululira nagiwandiise ne Mr. President kyakoze leero bama Mr. President akulaze nti we tubeera mu kyaki ffenna tuba kintu kyekimu nga kyaki etugasse kitegedde nakuzayo kafaananyi k'omwana oli omwana omutegedde omwana wa Nyanzi nakulaga nti newabeera Makerere bibeera bye Makerere ebya pulezidenti yabibeera bya pulezidenti waabwe namala nakuzayo kafaananyi ka Nalukoola ng'ayogera n'empuuga naga ebya paalamenti bibeera bya paalamenti kubanga bonna ababaka ba paalamenti okitegedde ekintu ekyo so tubeerenga beegendereza mu bintu ebimu respect. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abudu omusomi w'edduwa nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gyakucankalanako jangu kusomere ku dduwa okuva edda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaaga nina ekyoto kyensobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kukwanukula kuba ku nnamba yange y'essimu 075 2 44 751 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.